program Kasukari tuli butelevu ku Pearl of Africa Hotel aba wedda abatulindidde kubanga tutandika program Kasukari tutandise tudana wanjaye earing oba buyita batya Masape juste byabalungi feko za mulungi so babimanyire program Kasukari tuba tutandise tubeera ku Pearl of Africa Hotel bw'oba oli eyo ng'olina kyonna kyagala okubanga ate ogusa ennaku zino empewo etabusetabusembe oba olina omwana w'abandi gweyagala okuleeta ku Pearl of Africa muleete bakubaka mizika senekerebuwa ebyokulya byakunywa bibeerawo ne club ebeerawo buli lunaku enkola olwokutaempewo yeereesa abaana b'abandi wama Nimrod Nimbi tolimbe naye tene musana kikola nemumusana mutuntu actually tuina sc bintu twabigonza naye mumusana omuntu omuleeta musana notekako obunyogovu nekitabu no balance nnaku zende kikyaliko budde olinaku olwaleero obulamu bwagwaffe tugenda kuba nga twogera ku nsonga y'okutabula Kasukari ku first date oba omuwala wakamulaba omwami wakamulaba nemugendako wabwera okunywa ku chai nemujja ku Pearl of Africa omulundi ogusoose embeera neebaawo nemutabula Kasukari kyalibadde kituufu okubanga tabula Kasukari omulundi ogusoose ogwa date sebo Happy belated birthday. Thank you. How old are you? 30. Ejo mchalunga kwa jiringa te jiringa. Jo mbina jigasi. Of experience. Na weleza satu. Kuliko nga nga kumieja experience. Muchi musonga na jetuwa gira. Yes. Musonga zo mkwa. Haka so kukula kutelefa ina mweyanjo. Bampita DJ ni mod. Yeti gamu sijo. Chimile. Kola ku Galaxy FM chikumi katonyeza biri. Era nina show next week. Ku Uganda Museum. All white party. Mujetwa ya gare. Then, wanji dia. Akawe woka wuliro. Mpeo James Zabu lunji. Mpeo mjia guminkilize dobo zidi yangi. Hili mkali. Mjia kaguminkilize. Ene era kikawo mietoke. Ndo uzo uli. Ndo umana obwala ya chingambi. Tuwali buzibu. Dena na watanzige mani ya gange. Monday to Friday. Kula program HVHTA. Iba ya muziki. Na ate kumulundi guno. Luba una kura kubili. Ne yunga kutimu eno. Nga bujira beneva family. Aine tukanya kunsonga ezo mukwano ensonga ezitereza obufumbe ensonga ezitereza love over relationship jona chetu ya galo chita era mbira unyo nene yunga kukezo na nisa bulonji munani kuruwa bukugu boyina chukuleta mweno show oruwa bukugu it is okay muchi kuruwa bukugu boyina experience Nje kumiyake jeje Chovala Arimueno show Kumiyake jobu tojo ina Nengo tambo de chovala Arimueno show Walobu kungobu igirize Nobu kwenye gira Experience Nga igide kumulimu Bine vipe Batono nyo avari iga Nga vitabo tiki Nga tiki inga Wanoteka wani we're going to take our note to max. Oh, Nimrod. My God. Nimrod, in most cases, chibuzo chino tujia tuchibuza abantu betu bela na boku show. Na yere ero tuchilese nga topic raso nganti. Abami sometimes bajajinga abachala. Ato sanga na abachala ni bajajinga abami. Nti nga kozeseza mungu wangu. Gwe olowoza chali badde chavu gunjifu kule tomwana wabandi wanokupalu. Mnundi ogusose. Mazo kunywa kachai. Kuruna kororwe nini. Notandiko kutambuze emiko. Kono bana okunotege ekibatu. Atolo sitebali ndayogera mu kubo tu. Achaba mutebasala na anja. Chintu echo chitu kako nange chali chintu seko. No chikola. Na vewa kanga nyamba denga sina plan zichikola. Nengenda out na abalenzi bange.
tuba tuli eyo ne abantu abawala ne batwegattako ne maliza nga nfunyemu omu twogera ne twogera netutegeeragana ne tumaliriza nga kolo lwennyini akasukali tukatabudde nga kagweredde wange obosi bwangu tolooza omuwala yali mu chip sisobola buyita bwangu okay personally si kirungi naate bwe kiba kibaddewo osobola okufuna engeri gy'okikwasaga nti sinzira by'osangayo kozi oyinza otwala omwana ku first date omwana n'akwaniriza bulungi nga mutegefu nga ng'ebintu by'ayina n'omulekayo newaka ogenda okudda nga alongoseza buli wamu n'otandikira so you think omuntu w'omufunye ku first date n'osanga ng'asimudde ennyumba adamp dastize byonna bw'obigattagatta ogenda okusula n'omuntu ng'omwagadde okitegeera because tusasula na muntu nga natekaliimu waliwo kibayita ekyoyoyo ng'olyafunekyoyoyo yes n'ekyoyoyo kibaamu but ekyoyoyo ganaaza okukata ku macyano onoomwekanga bwekanze mu buliri bwo because bw'oba osanze omuntu you first like the person osooka kumwegomba that's the first thing so basically tosuze na damage banji abasula ne damage nagira kwenda n'agamba yajingidde atya ekitanda kyange kisoboka okati oba oyo gattako omwenge but ng'omuntu ategeera obulungi abaana babeera mu bitaala bya klabu ate waliwo omuntu nga gw'osanga n'agamba leero tugende noto nga tosobola gaana nga yakwesabidde wange kati tusanga otya Diana mu bbaala nonkweri n'ogaana ng'ali bwiringi singa kiba kibaddewo mufuna obudde obwekebeza ati kati awo tuba tugenda kwekuuma because first date tosobola kwesiga muntu omusanze w'omusanze watyembeera tekukkiriza naye okkiriza nti eriyo abamu kwabo abatalaafiya kati awo okebeza maaso tutuukako tumanye bw'okebeza amaaso olaba otya nti onaayitawo onali kusuwakanku example Diana simukeberangako nawe sikeberangako nete muli balwadde era bwe mba muntuuseeko tetukuwona temumpona omanyi twina abavubuka twina eŋŋambo waagenda kwekanaga mwana nakubyewo akasalaba nakubyewo akasalaba neŋŋenda kigenda maaso ayomukama yaa katonda wange nze njogerera bangi abalaba sheno n'abali ewaka bitutuukako okiraba abantu bwe bafiira obwerere sometimes because ojja kutunulira omuntu nga nze ogambe kati kebula bwafaanana bwatyo ali clear naye ng'abaana bali ku buddomola bwaddagala gye bali abali ku buddomola but at that point kadomola tukalowoozaako okitegeera okubawo omusalaba but still medically bobanga okay katulwa kwanza ekintu kiruddemu medicalkebeza amaaso waliwo signs and symptoms esobola okundagambo because kati bwe makukwa nenenda ba first of all ngoyina bupimpopimpo sibutegeera buliawo nabaamba kale tugende mutabule naye tujja kuyitako ku famasi nenaokufuna akapiira bweba nalwana namusuna nga ndi muto erakwekengedde wenda namusuna nowadays abaana abamu kale abantu abasinga nti n'ezo sports zoyogeraku tibakyazifuna abaana bakwata mu kikebe anti kati nkubuulira ebimu ku bo ku byendabaina sports zo si za bulwadde buli nga oza namusuna but fact is sports kweziri nze nzira bati enzitidde so nja kuyitaku ku famasi naye kati bw'osanga kintu nga kirikiria bwe kiti straight waka totawana kunoonya mbeera era just mala kutuuka waka probably wembadde mbusuubira nga tebuliiyo nga bwaweddewo nenkuteeka mu positioni nga tulina okulya kasukaali kutabula kasukaali ku deeti esooka kyabuvunaanyizibwa wali ekikozeeko kati kiri emirundi ebiri wali ekikozeeko kyabaawoko ni musajja mukulu sigumusa ebiri nimusajja mukulu kigenda
nebade chigenda chibangao katikati natuka nede ensonga zipo ebintu bya miundi ebiri manyi watu ya date muzungu tupato onone kuba date muzungu baloza daya nambade mulala mkwano gwange then tugenze ku date tutandise neka tedite tuogera konti bade ntambula kupalwa no ningiro mwala mukona nenzija wadi itunyumiamu ai a question ya de gamanti kibakira zento li chip nyo kire miundi ebiri era tekiraga nti oli chipu ate tekiraga nti no toli kitufu nnyo nti toli chipu kisinzira ku situations we tubaddewo nani wabadde tugamba nze I have seen situations where one step leads to another ndi wano nenkuyita ku nyampunya ukaunya bulungi ngeno kulanga oyambadde binjagala nenzijawo tumyam wekiba kibaddewo it's not a good thing to happen but if it has happened okihandulinga otya biki ebigenda mu maaso nanga buli kigenda kubeera tuli mbulamu obuta zinabwala bajana nga Brian zisifayo kasankwe kasamumanya nti ndi kukituufu kibeera mu stress nyingi omuntu nabeera bakaba mu stress nze mulimamu stress nze agenza mukabala kunywa everything is wrong naoli ebigambo ebirungi mwana gwe olabika bulungi mwana gwe owunya bulungi kyokka bosa mu stress nze ku mulimu kigaye kimugambe I've never seen beautiful eyes like that naye nga omwami wakaya si yamuvuma naata ensujju nemutabula sukaali kwewaita okulonda ekyapa mu manyago olonda ekyapa mumanyago osanze akubiddwa noyogere byayagala okuwulira kati it happens bwekiba kibadde okyhandoling si kikyamu nibuli kibaawo bitubaddeko abasajja bangi babaddeko bwetunatabula kasukaali omulundi ogusoose tojja kumpa valu ojja kulowooza nti buli musajja ajja ankwana bwekyo bwe mukola nti buli musajja ajja gyendi muwere kakati olina okutegeera nti naffe abasajja si buli gwolaba ntu oyagala mubuukire eri omuntu gwotuukako emisayi negukwatagana nimunimbye ngaulire ate naffe mutugamba nebintu byolabika olondalonda abantu naye nga kibaddeobadde otambula nolusanga akeetaano ku kkubo kikwataganyibwa so the idea is bobeera nga nkusanze bwekiba kibaddewo kati ki ekidiira after nga kibaddewo nyinza okusanga nga sukaali teyanonze netugenda netukita nizoera nga sukaali yanonze negamba ono sita onokyaiokireberakoanti ola ekijja ngaomuntu akukwasaganyiza embeera ali muntu ajanga mukiwayagala musajja kyalina It is a two-way thing. Two-way thing. For a one-night stand, and it kicks off. They will love and turn it out. Because many people, but it's a love from just a one-night stand. They are sang a mubala and mgele waka, and the relationship is turn it out on the first date. Or, kati walu ugama, but this is, kati faingaba sadi haba fombo. It is strictly that night. If you give me that day, I'll call you. Gasina the number you. Dana, challenge to circle. Bana geneda, ateranga si subi, danti chili nchuka kwa. Sera vya nobi jukira bulonji. Teri che, nze sera vida. Nebo emba nimbi sera vida. Tekutimu sanga ni chwa. Minundi jona sato jukira. Minundi jona, jompade, jona jona, waba jompade, jukira. Sibani waba ni tono, waba ni. Chona chocho, chituwa hawa chijoku mira. Nenga zona time. Bana. Time zota budeka sukari zona. Muleke yeje, kubanga uida anga, ayakalo chizegi. Mbuli zaba tulaba. Nami nebo babu ya mbuli za chichina buziwa. Zachinyendo kuga. Nze ndewe jibana. Nde mchalize. Mchali okuga ichali mugumbe. Soka chechino nti banange chonna chechiri obaba mibachagala obagwe ngo muntu ochagala banange si kya buvunanyizibwa okugenda no muntu omulundi ogusokedde ddala okumusisikana ne kigwera wawo ku lunaku olwo banange nedda ebiseera ebisinga kitera okubeerawo ku bantu abamu naye obuzibu bwekireeta ye pain obulumi bweki afterwards like byonna mubyogeddeko wana wasooka naye after nga kimaze okubeerawo waliwo obulumi obwo naddala ku baana abawala obubeerawo nti oluusi ye olwkwegabaka nkayite kajanja oluusi ye aba agudde mu mukwano ogwo ogwakajanja ogwakaseera kubanga balina engeri gye bamuwadde mu treat eyo gy'abadde ayagala osanga bwe bugambo obulungi bwe bamuwadde kati bwosanga abasuubuzi nga ssente ze ye amaze okuzifuna n'atambula n'akola ki n'agenda naye namugambye obugambo obulungi waka abadde nga kwegamba good kiriya n'aba ng'ali ku shuwa nga yandiyagadde osisinkana omuntu ono omulundi oguddako naye ate ono ye
Neyesa ngangataya gala kumanya murundi gukulachi gudako kati awolusu tuwe chivuliza wiza abantu nebagamba chiba choyo yo yeri last jetuwa gendeko owa kwe gamba na yeo na nomusajia na yeba ndelavu yaka janje yaka seda kati nzene nsaba obuta lumiziwa obute jusa obuta lowoze vyo na vivade womu wakaka seda banange chewale nenze na iloza omanyi wachinyumanga olumiza momo tu Nimrod na jana mkwana ino gamba I'm not ready ncha kustudying omanyi PhD ekitufu chidi olaba kati nabazanyi ba filmu part 1 webanga ya nyuma sold out mu cinema azuona badda ya bazanyi ba film na gato tuzanye film eyoko bil part 2 mga previously so bora ba expendables part 2 ya fuluma nenda lazo nazi cha fuluma so kati webanga tugenze nga tweya gadde na ya kazanyo kotekanyo mi I don't think part 2 ya kobeerawo personally kachitegeza ya and actually nechi tweya chira chedo kobeerawo Bietu suvi da after akazanyaka kasose oluste bibeerawo tuba ne suvi linji eliyo muntu okukubira konto otuse bulunji are you safe eliyo muntu okugamba nti ako alina wakukopiza n'omugamba n'abantu musoke mu kijemu love so most cases tekibeera mu love when you approach wabo kirayita obuvunaanyizibwa Nimrod nti buvunaanyizibwa okumekinasho ewedde Bobo kwa saganyo mtu wano mklabu wa muga matino keza nkwagane nkwaga for one night stand. There are two things involved. Ochitegira, walo kutuwa lomwana for a one night stand. Nane ngomwaga denga she's nice. Ochitegira. And umayebe mubi vera wa accidentally. Chijatuk. Not that wabalu chiplani nze. Accidentally nakirizo kusule uo. Ochitegira. Ato mtu wabaku tute uo kwa special. Mtu use waka. Ochegera to ina plans za kutabula kasukari mtu use waka mwana nete maspay akinete maspay na bulunji na ingira soko linde kuna ingira mulili accidentally tukenda kuwanga Teri chiji accidental. Katukole kuzipende za wakama wafe. Tuko maomu. Omwala na isi denagi na mnimba ya msajia. Program kasukari. Temubao. So they are not your friends. If I tell you where they took me, I will have to go and jail. Sinda la bobe bakuyira mazi. Baganzi di dena. Jamazi. Ee kati echiro mi kwano jail ne jingu ata ne jingu ala muchikadde ku Mona Lisa. You can't imagine. Kwa ina birthday party o ina mkolo gona oyaga kuiga kuga oyagala kukola sauna etalimu bantu banji oyagala kubanga oyiga kuga oja kubanga ate oja kupalva Africa bena baja kubanga ate babikuyamba ku bay esamsam na dawuno bagamanti wachirabide ku program kasukali baja kubanga ate bachukisa abali ku Facebook mwe bali nyumwe bali edala Lydia Shamsane group mwe bali nyumwe bali edala ora comments Dana Masao aja kubanga sisamu yakatwe yunga kotogera ku nsonga yo kutabula kasukali ku first date omuntu wakamulaba
munywedde mbye, munywedde munywedde amazzi, munywedde chai, ne mwambuka waggulu ku 7th floor wa ku 5th floor okubanga oluusi naye mba temumaze kunywa byakunywa omanyi balina obwangu ate waliwo ekigambo ekintamye ekigambo kyetukoye okuwulira ng'abawala nti omulundi ogusooka omuntu akwakusinkana nago abambi olabika bulungi ekigambo M P A K O nakigambira nakola bwati she turning off completely no gamba ekigambo kyenjagala however much it is the first time however much goyagalirawo however much kugamba ebyo byalwatu nakikyokira direct in your word so kyokira otujja after like 2 hours nga munywedde kawisi abayaye bakubogererawo ekigambo olina kusana gamba mwanti basaga basaga kye babisagira bokiriza gagana nze nange nsero kyogera nga nsaga Nibakiriza nibakiriza nibaloza mu district ya sibakiriza nawe no kolozi nawe no eh kurabona maya bakazi banbaga nwa loza ndi bobo kabo kae bebalu mwana ina bakaja balu tuluma patia bado tukola bakazi batulonda batulonda bulijo omumwana nali ku counter nampandikira akabaluwa first time the first time omwala ya making a move niyakachi about a couple of years ago nagaba to the counter nimkunya ka gondi kange no msikiza o baba mani na leta kabalu hi you looking nice can I join you sasa kankola kubuye ndinga oba barumba sfx wano no bambega wano nimbuza kavawa na songera yo na kashuga kakateza sasukali kanoze kasokenye Ufuno kufumu. Nena mugamba na barobe nenze bajja. Nawe neza yakapakula. Na mugamba live nimugage na mugambe nena benenze bajja. Kati ya wagana wakiriza. Nagana fena fetu gana. Kitegeza muwagana. Ngonyebe ni baba benenze. Arobono bamaliriza. Ninabe nimbe. Akapapatikali ko namba ya simu. Tekali ko. I meet very many people. Nze ka kwebo wino ntuka yo kebe mu kibuga kati ntuka indi musubuzi. Ntege ndogenda ku sekota. Kati women fail to understand. I can just be nice. Just know you're beautiful eyes. Kati when you get a beautiful eyes tabachi kugamba nga kono nga mama. Kati kambuze bya bigambo bikwana twaga tuchitegele bikwana urabanga. Bikwana but na bibi appreciate me. Right, umuchitegele ncho mukwana. Okwana chitegeza ati. Jaka kwa mkwano kwa mkwagala. Ae, jalavu. Katikata mwa sikali. Katikuwa nanzi, jalavu. Kukwane mu. Anti kakate, kwa nakulikuwa njawu. Bemba njagala. For example, wenze na gamba, I have not seen any beautiful eyes like this. Ogo nimi. Kwa nga gangi. Anti kakate, kwa mkwagala. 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 Since you smell really good, I like you. Your legs, you have the beautiful legs. How is it when I'm with you? Can I buy you a drink? Good rose and kwana. Just in jagala kwana. Kati ya mwana kwana vya mwana. Kati ya mwana. Wanjaka sibyo chapwana. Kachete ikanyumye. Simanyo wakako. Banange njira gwa mazi. Kino onacho ayogede ko alianti. Perfect. Sizinoze zisingo kuma abakazi. Ne obanga bagenda kutabula kasukali kulunako olusoka. Akutabulide omanyali mu mulamwa na muntu akutwala mu wakwambuseno waguru. Ne mwaoka ne atomanya jalagata kuone namba omanyakati abanza bakulide. Bakulide kasukali akobwerere. Bwakutwala ewaka tandika okulowoolezaamu omuntu akutwalira ewaka kitegeeza mambi talinaawo mbeera ayagala kutandika kunoonya ogamba ntino omuntu omusajja bw'otwala ewaka kitegeeza ki kiyinza okutegeeza ntino I am trying out
Men don't fall in love. Men don't fall in love on the first time. They don't fall. Chibaubi. We grow in love. Men don't fall in love on the first day. Okay, they don't fall in love on the first day. On the first date. Chibadewo. But you can fall in love on the first date. You don't fall in love. You don't fall in love. You have also accepted. Siku force inze. Ochege sina chemu kase. Tubadao, tumkuwanye, umatide, tumyende ka whiskey, tuli happen kugambe. Can I take you to my place? Can I take you to your place? Or can I take you to my place? Oba mwao, oba nao, netu ingida, oba uba, paka waka. Ochegele. Now, personally, you as a girl, now we take kemu koka class. Because there are girls, botwala out, ku one night stand, Nayagala a cigarette. You get what I'm saying? Yes. That is the name. There are those. Nae still jo byasanze yo na byagala. Oba nawe byasanze yo na byasanze byagala. So it is upon me okutereka afterwards oba nawe kuba okuteka wembera eyagala okusigala. Oli mutufu ne kanchogere bwenti nti most of the times abasajja mutu driving nnyo. Chikogamba percentage when ngambye percentage abasajja mwa single driving a relationship wene ya eyo mulundi ogwo era katonda yatukolanga fetu ino ku kati chengamba che kino nti singa mbanja gadde nnyo ne wenandi badde nsuze we uwone nemera mu bulili mwine era kazaka kuona ku mwana ino mga gundi fuluma neba yo ekyo kuba nti ogwo ino kwegoba we kano manya kati bwe manga bude sukali masi kuwasiza Chechengini chengamba. Kumbala expectation ni wana. No. Chengagala no mutegeza chechino. Nti, ebisere, ebisinga, mwa batuletele mbele ebedako. Newe mbanja gade nyo. Mana yetu gubelea mateka ga one night stand. Kuzi na hiri kama mateka. Number one, it is a one night stand. Obacho mani nti it's a one night stand. Oh, mala kuwela wo ebisere, ebisinga, mutegeza. I have met you, it's the first time I'm meeting you. Kati gobo, Utokiriza tugende waka. Of course, siku gamba ambo, tugenda kweko na weko njideero, enchate tuwe manye. We don't say those things. It's not like that. It's not like that. But we go home knowing that tugenda kweko na, period. Ochitegera. Now, of course, we know kude waka kumacha. Nino kuzo kusane kugamba wae, ngenda kola. Nawe, nkuitile uba, wankuitile boda. Yes. Neba yo ya kugamba, ntingenze kukula na hii, nsababu waboso wado, sigala uko nkusangewa. Nuda. Okay, what are you supposed to say? Are you staying, or do you want to go? Neba ne mwaka. Neba yo gugamba, itawari. Yes, atene waba yo gugamba, itawari. Anga, chichuwe de. Katikuwe gamba, erifobia mwa bifula butiro. Nenda chisimzi. Sitongela kuchifo. Wana wetuwa de. Neloje inovu ndewa yovu. Acheka tukulojo inzo. Aina loji watu. Katikuwe ndo sababana wabu wala chechi. Inti wakili lizo kuyingira mu nyumba y'omusajja. Oba wakili lizo kugenda n'omusajja. Woku watile chilezo na uchiteka mloji. Oma nisukari. Tokubanga ndulu. Kwa nebo kule ndulu. Teli agenda kuta. Because we to tell you. Chanja ulo. Kakati. Woba wakili lizo kuyingira. Kasukari kaina kubawa kosao. Ebya. Ujia kunyambe. Ndulu wa silo kutasa. Kati katoni. No. Wazo bomu fosi. Kati abawala matulabe iyo. Natufudewa. Tufude ntinda jetu nywerede. Echa njini chetu gamba. Tugenze kansanga.
So chitegeza nti omuntu bwava nawe entinda najja naye ku Pearl of Africa asubire nti kutabula kasukali period. Tugambe katugende tusule. Tugambe yes it is okay. I'm not going to be able to do it. Njokuchalirako kuba kutusabula kasukari njo kujjo kunda bako baba ochitegera kati awo wetu yigere tugamba ne kuchalira kati wakole nnaku zino twaula bwe mba kugambe jamonda beko uwizo kujjo kunda bako nene nteka we mbere ya kasukari Brian buli mwala gochalide omukonye gwentalide uwe oba achalide wa akuchalide uwe kisinzira kutukwasaganyiza wana Aliyo muntu ngakati ujana unchaira uyimkwana kwa nkumanyi sigenda kukona naye bank kusanze mu club naye kukwana naye gamba jange wa tugende waka kasto tukya kanze mu bongo mange muri munti akiriza che ndaga all men ati mabala mu tegele teli msaja akuita uwe gana bwe mtiene ne kusuma ne gamba kwe gombi sagala maso go sagala byoyamba dinjaga ati nsujuji mbantagala Ochitegera so chitegere from now on omsage bagamba nti njalira akewa abantu meetinge ku Pearl of Africa ku Pearl of Africa kira okachai awalo kachai ah akwise ze man gutoni nako tuli mugandange we have no business partner together tuina chomanyiko bwe nkuita just no one jagala chirala kasuka ati omuntu uzauliza nti olusi kati chine chibawe chirache chino mumbera bwe cholusi wali wakuita bitufu oli namuyita Namu yitira danaga jango ndabe kera na jene munne mulaba ne muvin no tambula no ndaye waka baba ayo je bali nabo sibo nanti bali nabo jetu ina fejetu si toga banze na fejetu kale nga yechibe ani bali abakola ki neva yo nti no manya nti omulundi ogunadda ko nadda na ye embere esinga kwe gamba okutukosa yeno nti bwentu kawo wali eringwa ngambye kigambo kirala kati Obo ya ule, gwentu ka unga ambida wonga sinayi. Agame timpa. Ati Diana. Diana, Diana tuwedeba antu wakulu. I want you to know from now on. Asipe na. Ah, na tuwedeba antu wakulu. Tunakula. Kati ya baza iti. Omusaja inaena bwa kugambanga. Omayabu, I wanna move uka step. Begamba, can we meet for coffee? Chitegire inti coffee. Begamba, can you come at my place? Ebigambo either business oba mu cracking a deal oba chintu chonna so mbangu ise wange jango ndareko okitegera ku deal ki you need to so nafe tuteke we mbera no what are we going to do okitegera are you just ogenda kunchali ya mchali tutule mu tebe tunyunye naye kati nimro ne kuchali no for instance kuchalire tuogere kuchi exactly like ntuse uwo tuogere kuchi kati bwe mbanga nguina mu feeling nawe gwe mpise You definitely know bo Nimrod anjagala muko. Chovola bampise uwe nkolechi. Mulabe koso manyabwe bere wo ya kweja. You know what you want to get up to kasukari. But nienda nuwa Nimrod kulawa kamove na yenga anjagala. Alimuru vera vera. Uchitegira. Kati nange wono je wange. Tuja kulawa kamove na yenga. At the most, or get a way. Movie, Jacute, come in that a movie, Gaya, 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 Gaya
jakuwa kawaini so that I would agree to you. All the consequences is a one night stand or consequences is a relationship you're not ever ever demo dating so sene mwe ya garida wo inti yomuntu aigira kumurimu but you, eh, like training on to inti yonna yonna eribi obusezi bwono obutanaba bwono obutagira obutagirawe byonna ogenda kubiyigira awo ku mulimu gw'oliko ko sina kolo lunaku ngamba sina relationship era evudde mu ekyo neyeyongere mu maaso omuntu ono temweyizeeko wadde ne wiiki emuteweze kitegeeza ebisinga byonna ogenda kubiyigira mu kaseera ate otayagala okulumya tuli bantu bakulu omuntu omulumyako kibe I think kibawo kati abawala omanyire kankubire n'ekirala ffe abawala tunyumirwa nga tulumya What moment here? Join you, Miramon, go with Omo Jam, Sometimes sitchi. And then some people, Bagamanti, Onumiza, Chingatero, Jam, Marizango, So. Nori na gama, kati ya wampera dala. Kuwange at the end of it all. Oja kumpa. Bine bintebidi mustampu, tubabi stampinga kondia. Akalide kuruna kurusoka, chigenda wa fine. Nego bakalide after 10 years, edaka jakalia. Ne the issue is, wale umchawe ya ambuza, bino bidi life kwa nabu. Tubiogela kwa. I've dated this guy for 2 years. Which much kwa ne tansa banga na kuya dokunga amba konti kasukali. Ne vuri chenda kala chileta. Please don't be confused. Simon Chitambula. Hello, I'm going to be confused. Nyakebili. Nengai amuacha ayagala. Bulichimichi. Katikeza oba gokolo wote mbele. Kia nyizo kugeji. Wa, otukisa na wama. Ngana ayagala. Simukali atawangwe. Wa, oba dono unyalavu. Autosfumba, wote ambula genda. Kubanga msaja goma lana imu nyumba goma lana imu nyakebili. Gabari mu nyumba nyemu. Wote ambula genda. Amukwa, natipa beda bonda. But they are dating. Oh, wote ambula musubuzi. Nywede da u. Kakata tu walio muntu nze manyama kama anji. Gali na ngamba, tuwezanga koro lunaku, tutavula sukari, ikati ya mchala wange, tufumbi, tuli miaka mi. Tachidi written in this one. Ya higite kumulimu nchi, emizegi jona agenda jimu. After month matters, kufanga, edio gubata alia, gubata tavula kasukari after 2 years. Nibaka tavula urusoka mieze vidi bao kana. Na hato ni ya tavula kurusoka. Nishiva mwe chimpe chitamu. Embera, wawe mwe sanze. Enkera ye determining that church. What do you mean, wakanti no, mwe sanze wa matu? Bobo li mwenye wa mwenge. No sango mchala mbala. Mwenye mwenye mwenge, ni mgende waka. To suvi la mu chintu, bera optimistic. To bera written in stock, mwenye mbala kagenda kufumba. Uwizo mwenye mbala tena kufumba ukusenga. Mkwana wenge ya wasa malaya. Ya mlonda anga, bibaba londa. But right now they are together, happily married. So the issue is, to present, ababa deya abakoze echo jebali. Naira it's by chance. Obufumbo kuwanga ala. Kuwanga, obo riskinza chinene. Obe relationship ugwejo ingila mungo musajja. Kankwe chokula vida ko. No sinka na umwala. Tumichiza kusaidi ya usajja yuka. No sinka na umwala. Umwala nganze go sinka nye. Nga walai emize jenina tosua jigu minkiriza. Exactly. No making a sure until you no genda bigu minkiriza. Chitegeza, you have to be there. Vina nobi yigira au, nobi yigira mwaka kasera. Chitegeza, ogenda kuhita mubintu vinjo, wangenda kuhita mubintu vinjo, olusi vyo tete gikende. Ogenda kusango, olusi vyo anabala, bosa nga miki tamanya, gwensimu. Tuwa Bwabosa bwode chigu minkiriza na umuwele na umuwele leo. Bwode sode chigu minkiriza webosa nganga gabana isigenda kubiso wala. Waluwa mwamano chabula kasukari na yesika. Bebo, simu waba kone jino kona kukona. Iyina kona. Atuke dani na kono mwana wabendi na atuka kasera, mwana nazirika. Neba kukuza wa neba muzala wa. Toma nina sister we, toma nina bimukwata. Ndaka mtu ye toki na kanga. Kadechi kunde mchi. Wanyo ziriseko. You never know how much, how important sex is to us men. Sex. We sexualize almost everything. Where are you? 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 Where are you
Toda wano. Sasagala buchafu kwe buto. Mkutute wake wange watoka, olide mere, ebintu byeste ku table. Awandagi nandika. Nachade. Sometimes echiddako after that night determines for me whether it was just that night only over stage nsobola kutere bwemba mwembi muli mukwepima na njagala ngeze senda obo msajjo na nakke wala go twale waka first time na kukolele ebintu no gamba no ona ino sikwoza muntu ndio nalewa kwa hivi material nedda ne nikasukari kengine osema bana batabula kasukari kufali kana uga kale na kasukari the first time na yebu no buisa ngabo garment nage na mtoi lecture na ta flashing nadi ebintu watch take it nadi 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 nemumalo nemumalo kubambulini na atabwala watabula kasukari nebi dale bidako nemize jiba jino kubanga bironji bwo yagala kutere kutereke bwo wancho gedde chivulonyi tawano ntono nyayo zango yo bazibulonyi just for kasukari nena mwana mugunju fo mutegeke otitegera nga fine no banga muvaza kasukari nga chakulongoseza ke wakabi chibi chibi omwe mitwalo jebiri Why? Okay. Hey, no, no, what is that? I don't know what I said. Nakuchegekera mbangu mbangu naraga kale ba. Baobala na olinda yao wiki ngenda le mwe bitu dugala kutuno dugala ndamu na omuyita. Ati kati awe we food the one night stand kati ba friend le match. Ajabe we na sabo mpira. Wala mkwana gwange. This is a life. Mkwana gwange yanyamba na funo mwe ni msajja ngatonzele kabo ensanze yafuna omwali kirecho. Mbaga ni besa nsamu. Na afuma ogenda okunona ebyo kulya. Naruwalo agenda okudango itibalu obibaluwaze babwaze socks bazipanze uzino kuba ingato bazipanze ntaye nankubena nga Brian kule chandiko enyumba yange bale ndoza si yange because I throw shirts everywhere omwaya panze sack the shirts kati kakata ongotegera ngotegera ono semu gwetuti aha singa omusajja tuba tuwe meetings mu kibala aha ku Pearl of Africa ngawo nengu kwata nimu wange Nengu tuwale wange. Tukai, natuwa ngezo, no, I think wange kumpi. Kwa it's okay. No, jee wange. Chewali yomi. Chewali yomi. Wajee wange. No, mali nizo kolo umurimu guo. No, damu uri wange. No, furuta. No, mali nizo kufuruti damu. Mufumba chayi. Oshitegera. Ani ya fumba chayi umukuletina. Mufuruti damu. Again, a mask. No, mali nizo kufuruti. No, tambula. No, unyezo ubali gabu no kufuruti. No, genda. How dare you? What was I supposed to do? Kwacha kusente leka woko. Ofunye tulita masuka gomwana wadogo. No mufariso. Nana yebo gamanti. Elie uwo waba inabia kole deko. Bisimi. Yeah. Nona inabia kole deko. Nchia kwa deloji. Akusuziza. Okay. Ndaba jola. Kasuke mkuzee kemo. Aine singa waba unevi. Suwebi dugala na yobi. Yobi yoze. Mbubi choko. Akata ata obolisa. No njega kuleba nango mwami oba afayo. Like onona ye husband material. A caring. Kushtegele like a caring. Kasuke mkuzee kemo. Where you say okay mazo kwesan sakumacha. Then no mkona konga wae. Sawa zezi wende. Ezo genda. Kugenda kola. Katukoro ronsu ziza. Rogendo kunsu za vadi. Nde katinanga nangu mkona konga boss. Same. Obudebo. Ngenda kumulimu. Kukuona kwa nengu gamba kuluma. That is wabacho nsanyo siza. Kubanga mwino huzibu. Mumanyi mumanyi. Omali hizo kowera mubutulivu wa mnobu tuya ni demu. Nori oka ufuluta na ukweli kuweba. Chitekeza nangina kukira. Kukwane kwa ngugambe gundi. Nimro. Mwezi wangambe gwani. Nchi gundi. Yeah, gundi. Okay. Tambula. As a gentleman. Every man. After kasukari. Supposed to give omchala something to take her home.
okitegera nomo awo ekyo kyoyogedde wakayogera wayogedde ate nowalonda abatazigaba agenda kuyitira kabwe ku kime oba boda mubire brown mugaaboswe waka nogitwalasokoleke zirina kuba mmeka ejo ebobozenga osubira okukuwa omaa ebintu byaaweebwa kagwawulire kati dayana olaba nosola ewaage because kati gwe sisobola kuwa ebiri actually gwe sijja kukuwa I'll call for you an Uber or whatever whatever ojje ku kime kugambe thank you I'll buy you some because esente zo sijja zisobola zoyagala kuzitulaaavuga kuki ngomuwa amafuta ngagenda kyagambyembutuvudde entinda nze nkukwanye nogamba ate tulinya boda mpakinzewabwerumotoka yangetekintukanga kitunyiza nnyoomuntnnkwatazokuteeginzotanenjagala mpime nti oli mumeka zoga oli murangi kiosula mu nyumba ya 25 oyagala nkuwa emeka omwana kyavula omuwala ajafuluma nasawazo nechainzo ngudde kudda olaba kati fe abasajja noba olinfuna ntini naye kasitoba ngaoli laki nokwana dda mwesanze mufo kyekimu bcause obeera mubala tomanyi nfuna y'abantu okitegeera people there basula mu nyumba z'abiri 15 miliyoni 2 kitegeera tomanyi fena tubeera mu environment yemu ko nsanze nywa kabiya kabiya kali expense kali nomo kali nomo unfortunately nkwanye gwe gudde ku class unfortunately tunywadde biya because tugenda kunywa biya 8 probably nnya okkiriza tugende waka now tutuuse waka nyumba yange nsula mu yabiri mwejo frankly speaking nze asula nyumba yabiri mwetaano nsubira ngenda kuwa senemekaoeza zimeka ogenza okujja okunyonywesezabiya 33 olusi tugudde ne mu bucket night kyeŋŋamba kyekino kyeŋŋenda okukola bwoba olinawo kabulangiti akapya ebintu byanguyeobaddeoeaolinawo